Bannalotale bakyagenda mu maaso n'okwolesa emitima emirungi eri abantu ab'enjawulo nga kw'otadde n'abo abalinga abaggwamu essuubi bano ng'abadde bakulembeddwamu Nabbanja Jessica Nyanzi, pulezidenti waabwe mu kitundu ky'ewobulenzi. Bawadde abantu bano ebintu omuli emigaati, sukaali, omuceere, sabbuuni nga n'abakadde babawadde bulangiti kw'abadde basula nga tebeebisse n'ebintu ebirala ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. N'omukyala muzibe eyazaala abaana abana ono abuganye essanyu n'ategeeza nti omwami yamulekawo olw'okubeera ng'azaala abaana nti bamuzibe bokka. Okunjagaliza ssekukkulu ennungi, mumpadde amaanyi, mumpadde essuubi era n'okusuubira Mukama nga ye mubeezi waffe fwenna. Nalugwa Rachel tegeeza nga bawadde talina ssuubi lya ssekukkulu. Mwatono yagobebwa mu maka ge, aba famire ya bbaawe bwe baamutegeeza nti abaviire era Ssaalongo ne yeewasiza omukyala omulala. Ozera byali biku oba busobozi oba ye nga ye yalabanga musoza kuba twabeera naye nalindaba bwe yagenda oggya ng'alaba amaaso ganafu ye sikyasobola kukola n'agenda. Nengamba sijja kugamba kakaalukana kuba nagezaako genda ku poliisi wabula nzisaafu naye obuyambi. Mwami wange n'angamba muleke oba agenze akole ki, oba kisabe Katonda agabirire n'abaana, abaana bajja kubeerawo. Zanyo neyanzeege gye mumpadde Mukama abaddizeewo ayongere obbagabirira nganafe we mutugabiridde Mukama agaziye ensawo zammwe. Nyanzi Jessica, president wa Rotary, ategeezezza nti ebintu bino babyesonzeemu n'omutima gumu okulaba nga n'abalala bafuna ekyokulya ku lunaku olukulu. Mbeera mbi, tusanze abazibe, tusanze abalwadde abatatambula, tusanze abali ku mundiri, abantu babadde bubi nnyo, ne tusobodde obbaddizaayo akatono ke tusobodde okufuna tubaleka nga basanyufu. Ogw'okuddiza eri abantu era olwaleero tusazeewo tubaddize ssekukkulu. Omukubakadde ombadde Alice Janet Nora Nachinobe nga kw'otadde n'abalala abaweereddwa ebintu balaze essanyu ne beebaza Katonda kw'ossa n'okusabira bannalotale ababawadde ebintu nti Mukama abagaziyiza ensawo zaabwe olw'omutima omulungi. Ndudde era mbadde simanyi nti Krismasi nti naagiyitamu kubanga nga siina gye naakuba mukono. Nze si Rosa kukwata mu nsafu temuli ssente. Essente bwe mbanyi girina kati ngenda gula kerenda. Kati eyo Krismasi njirekedde baana. Alina kyalina yanaakireeta. Ate nabo sibanenya batereeta. Essente yafuuka yakugira ki. Okunjagaliza ssekukkulu ennungi, mumpadde amaanyi, mumpadde essuubi era n'okusuubira Mukama nga ye mubeezi waffe fwenna. Nammwe mbasabidde mbagaliza ssekukkulu ennungi. Maama era mugimpadde, kitaffe bw'anagintuusaako ate eddala nja kweyagala nnyo n'abaana bange bana bandeetedde abantegedde bannange. Mwonge Edwardi, omumyuka wa mmeeya ow'ewobulenzi Town Council, asiimye bonna abaddukiridde abantu bano. Kusooka neebaza aba Rotary batukoledde ekintu kikulu nnyo okuba nti balina abakadde be baddukiridde ab'emyaka egiri mu bulamu obusembayo. Era bakoze ekyamaanyi nnyo, bawadde sukaali, sabbuuni, baketi, birangiti. N'olwekyo kye bakoze kikulu nnyo ng'ate tuli mu nnaku eza Krismasi. Era abakadde basanyuse nnyo, basanyukidde ddala. Aba Rotary kirabika nti ekibiina kikola bulungi nnyo okulowooza ku bantu abatalina mwasirizi bulungi. Kirungi n'obako gw'owa ekintu nga tolina ky'omusuubira kuddiza nga bannalotale emirimu gye bazze bakolera abantu ab'enjawulo nga kwogase n'okubawa ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Nabonna Krismasi ennungi nga tutandika n'abammemba b'abobulenzi Rotary Club, bammemba ba Rotary mu Uganda yonna, disitulikiti zombi ebbiri ze tulina ne Rotary yonna awamu internationally. Tubaagaliza ennaku enkulu ennungi, Krismasi ennungi n'omwaka omuggya omulungi. Na Chainers BTM Community Report.